kubasaba buli omu ali wanabere agent balaba mwena amasimu mukozese social media mukozese TikTok temulaba jasi content wabayambula wabula mulabe content wabagala ensi yaabwe buli omu kumwe mugezi Uganda reconnected bana abasajja abatufuga bafuga batata baffe ne bamama baffe naye tuli balalano banange tuli connected masaba mukana akaseera tugatte Uganda mukana akaseera tugatte Uganda n'abasabye mu ntandikwa era mbasaba kyora osooka okubeera nakyobeera ne fulaga y'eggwanga yo bendera yange bagitaddewa beera ne bendera y'eggwanga beera ne fulaga y'eggwanga ng'ogikutte ng'ogiwuuba eyo ye protest esooka okwo kwe kwekalakaza okusooka buli wantu wonna wonna njagala bino ebigambo bibeere nga si byakyagulanyi bino ebigambo si byakyagulanyi bannange bino bigambo bya Uganda empya sirange nzeka abamu kuffe bali mu tusiba abamu kuffe bali mu makomera omwana waffe Alex Waita Mufumbiro ali mu komera saawa zino Bobby Giant ali mu komera saawa zino Edi Mutwe ali mu komera saawa zino naye saagala olwanire Waita oba Edi Mutwe saagala owagire Kyagulanyi wabula wagira Uganda empya eyo Uganda egenda okweyagasa ne benna abasiri naawe obeere proud ne bwendagala okubasaba oyo yenna alina obusobozi kozesa essimu yo eno message gitwale buli wamu making sure olaga abantu kiki kye twagala okukola mu Uganda empya oli agenda okutunonda ng'amanyi kyalonda oli agenda okukola campaign ng'amanyi kya campaign ngira enfuufu ezikube naye ng'omanyi kyolwanirira bakube emuko naye ng'omanyi kyolwanirira temunyumirwa bunyumirwa tumuleeta Uganda empya mugenda kweyagalira mu Uganda empya abaana b'ebusoga tebagenda kuddamu kubatwala nga bakadaama temugenda kuddamu kuweera basikali temugenda kuddamu kukola mirimu gya layisi nga mwasoma abaasoma bagenda kufuna emirimu ate nga tebagenda kufuna mirimu wabula ng'emirimu tubasasula bulungi mu gavumenti empya okufuna omulimu tetugenda kutunulira wajova oba lulimi kimwoyogera wabula kasitoba ng'olina ebisaanyizo ate ng'oyagala okukola banange mbagambye bingi naye ate bendeseyo byebitono President huyo munyivu president avuddeyo amubuuze kyamwagaza sofeyo